Abavubuka bano nga babadde bakulembeddwa mu John Bosco Serunkuuma, buli omu abalabiddawo nga bagobye mu kibuga wakati nga bakalakala n'amabaati ku mitwe. Bano bategeezezza nti babadde boolekera yafeesi ya kaliisoliiso wa gavumenti okutuusaayo okwemulugunya kwabwe ku ngeri ensonga y'okunoonyereza ku banene mu gavumenti abezza amabaati g'abawejjere Karamoja gye kukwatiddwamu. Kyokka batambuddeko ebigere bibale okutuuka ku paaka enkadde we basisinkanye abasirikale abakolerawo era okusikagana ne kutandika. Kabadde kanyolagano nga abapoliisi bagezaako okukwata abavubuka bano. Abamu obwedda abasirikale babalwanyisa okusobola okubasokolako amabaati ge bazze beetisse nga buteerere era bangi batuuse kuyingira kaguli nga bakyaganywezezza. Abavubuka abawerera ddala 10 bakwatiddwa olwo abasigadde ebweru ne batandika okukola effujjo omubadde okwebaka ku mabaati gaabwe n'okuyimba ennyimba ezisoomooza. Poliisi baneesazeewo ebagumbulule nga waliwo ne bassaalumanyi abafuniddemu obuvune. Ng'emaze okugobawo abantu, poliisi abasibe bajje mu kabula muliro ne bapakira ku kabangali n'amabaati gaabwe okwongezebwayo ku CPS. Abavubuka ensonga zaabwe gye bali beemulugunyamu anti ensonga z'amabaati eza Karamoja, naye ensonga ezo omukulembeze w'eggwanga president amaze okubikolako kubanga yalagiridde anti babeerewo okunoonyereza. Olunaku lw'eggulo poliisi yategeezezza ng'okunoonyereza ku mabaati gano bwe kugenda okukomekkerezebwa wiiki eno ng'ebintu si byakwefuulanya nga linnawolovu eddemeezi.